Jako akawuwo. Empower women, abolition is empowered. Okusinziira ku bibala okuva mu kitongole ki UN Women bilaga nti ababundabunda mu nkambi ez'enjawulo wano mu ggwanga ebitundu 48 bawangalira mu bwavu obutagambika nga n'okyokufuna ekyokulya balindira bagabi ba buyambi. Tulonchinga abakyala ekitongole ky'abakyala ekyensi yonna bakiyita UN Women Program ate ensira. Bajiteka ku okutungura embeera z'omukyala n'omwana omuwala okulaba nti asobola kwebiisaako. Embeera eno ekitongole mwe kisinzidde ne kitongoza enteekateeka ez'enjawulo nga za kutambula okumala ebbanga lya myaka 4 okusobola okukwasizaako ababundabunda ng'eno etongozeddwa Grace Tumusiime omu ku bawandiisi mu minisitule y'ebigwa bitalaze ku lwa minisitule Ilale Onek. Ladies and gentlemen, so as he gets his award, I would like also to call upon the second candidate to get ready. Grace Tusiime ku lwa minisita Ilale Onek asiimye enteekateeka eno era n'ategeeza nga bw'esanyu okubeerawo okusobola okuyamba wakati w'abakyala n'abaami mu mbeera y'emirimu mu nkambi z'ababundabunda wonna mu ggwanga. Ate n'omulango omulala guli nti si bakyala bokka abalino betutunulira n'abaami kubanga bwe tukikola ng'abakyala bokka nga tetulina baami tekisobola kubeerako n'ekitambula bulungi. So n'abaami nabo tubagamba nti tukwatagane nabo bulungi n'emirimu gye baali batunulira nga y'abakyala mu byalo eyo okusena amazzi okufumba okunoonya enku mirimu gy'abaami nabo gye basobola okukola omukyala n'akola bizinesi ne bakwatagana bonna. Ono asabye eggwanga n'abantu ba bulijjo okukwataganira wamu bayambe ku babundabunda ate nabo baleme kwetuulako wabula bakole emimu egisoboka gamba ng'ebyobulimi basobole okweyimirizaawo. Message gye ndeese enkulu nnyo ey'okuva wa minisita abadde agamba nti asiima nnyo enkolagana eriwo wakati waffe aba gavumenti ne bino ebitongole ng'ekya UN Women kubanga mu nkwatagana eno tusobola okukwatagana ku nsonga za refugees okulaba nti bavaayo ku lw'ensonga nti mu ggwanga bw'oba nga otunulira kategori emu endala n'esigala emabega ggwanga teritambula so tulina okutambula fenna n'aba abali wano abaduka mawanga ge balimu okujja wano. Okusinziira ku Dani Bazira ng'ono y'amyuka atwala ekitongole kino mu Uganda disitulikiti okuli Kyengeegwa, Adjumani, Yumbe wamu n'endala ze zikyasinze okubaamu ababundabunda abangi nga n'ekyo zeetaaga okusibwako nnyo essira. Pulogulaamu eno ya myaka 4 era egenda kubeera nga tukisa essira mu districts ezirimu nnyo ba refugees. Momo tulina mu Kyengeegwa, tulina mu Adjumani, tulina mu Yumbe ne Terego. We twakolera okunoonyereza zino ze districts zali zisingamu ba refugees. Naye nga bwe mumanyi nti bano abajja mu ggwanga okusinziira ku butabanguko babugudde mu mawanga gaabwe, ekiseera kyonna bikyuka. Bazira agamba nti enteekateeka n'etongozeddwa era egendereddwamu okusembeza abakyala okutaasa ababundabunda kubanga enkambi nnyingi zisingamu bakyala n'abaana. Twetaaga nti bw'oyogera nti abantu bali 12,000 olaga obukakafu nti ddala bali 12,000 kati twakizuula tisinga oba okozesezza ebitongole bya gavumenti nga kati Uganda Bureau of Statistics kiyinza okutwalira ebbanga ate jjukira bana abawudami baba bali mu environment eri emergency bigwirawo kati kwe kusalawo tutandika okolagana n'ebitongole ebikolera mu bifo ebyo kubeera nga baweereza data ono kati kyekimu ku kintu kyetutunuulidde. Ono era ategeezezza nga bwe bajja okwetaaga ebibalo by'abantu bano okuva mu gavumenti okusobola okutuukiriza obulungi ekigendererwa kino. Mu pulogulaamu eno mu myaka 4 tutandika okuseetinga database esobola okubeera ng'eri live nti oli
bwaba yingirirawo nga yingidde asaze okuva mu ggwanga eddala ayingira Uganda ng'abundabunda eyo data waba atuukira ddala eno kijja nakuyambako okulaba nti bwe tubanga twogerezeganya ne government oba ne office of the prime minister kyanguyirwa okubeera nga tusobola okubagamba nti kati bano be bantu abatalina documentation abeetaaga okuyambibwa. Steven Tumsime yakusakidde emboozi eno ku lwa ABS TV.